abatulaba ku mapu media abatulaba ku mapu media embeera tennabeera nyangu n'akatono embeera tennabeera nyangu n'akatono ababadde bambuuza Eddy Mutwe esaawa zino ndi naye embeera ye si nnungi ne Mark bonna abantu baffe abakuma president wenjogerera wano nga ne Waiswa naye amaze ne Waiswa amaze okwatibwa so Waiswa Mufumbiro naye amaze okwatibwa tuli kinnya na mpindi ne wali president tuli kinnya na mpindi ne wali president naye tufuba okulaba nti bobano wakiri baddusibwa e Kampala mu ddwaliro Eddy Mutwe ali bubi nnyo ne Mark bonna bali bubi nnyo nga bwe mbalaba wano Ashrafu naye ali bubi nnyo nga bwe mulaba ono ye Ashrafu wa ghetto Ashrafu gwe mbadde mumbuuza owa ghetto naye wuno ali bubi nnyo naye bagezaako bagadde kufunako wano ate nga ne munnaffe omulala ye takyalabirako ddala era bakwatirira mukwatirire saagala kutunuza akireewo naye bakwatirira mukwatirire saagala kutunuza kamera kulaba wawe tuli naye nesaawa zino Ashrafu yennyini naye tasobola kulaba nga bwe muli bwe mutulaba bwe muti so bwe tutyo bwe batukoze abatulaba ku Ashrafu bwatyo ye takyasobola kulaba Eddy Mutwe bamukubye emutwe tugende mako bona nga bwe mbalaba so tujja kweyongera okubawa update zonna zonna abadde bambuza Eddy Mutwe ne Ashrafu owa Ghetto TV babateekako obuteesi biwelo naye entambula weeri egendo bazzaayo abaana baffe abasinga tebakyatunula nga bwe mubalaba president ali mu kadduukulu ku Nalufenya babadde bagenze okulesuwinga abamu babakutte nga Waiswa Mufumbiro ebiddako byonna byonna tugenda kuba tubibawa wetuli nga mapu media naye mujjukire waliwo we tutasobola kutuuka nga ne munnamawulire waffe ono yennyini abadde akavalinga era naye ne bamukuba tetukyalina buyambi bwonna bonna ku poliisi naffe abamawulire batukuba kyemuva mulaba nti ate siriiyo wali naye nga ndi kumpi nnyo ŋŋenda kuba mbawa update zonna zonna mbadde mbagamba kantu katono nnyo nti Eddy Mutwe ababadde bambuuza Eddy Mutwe ali atya Eddy Mutwe embeera si nnungi nnyo era ddisibwa mu ddwaliro essaawa zino Ashrafu owa Ghetto TV naye tulinaye wano beebo be mulaba abeebasaawo beebasizzaawo ebe baddusa mu ddwaliro nga n'abaana abalala nga bataano bonna gundi bataano bonna aba president bagezezaako okulwanirira president waabwe babakubye bubi nnyo ebigala by'emmundu kamulali obutwa buli kimu kyonna bwe kityo so n'essaawa zino ntegezeddwako nti ne Dennis Tte ali arrested ne Dennis Tte so tubadde tubasaba tuyina kyetuliko naye abaana mumanye nti mubeere bagezi essaawa zino kyetulina okukola mubeere bagezi tugenda kudda okubawa update katubaleke bano badduke mu ddwaliro essaawa zino akuume atakuumira mpeera.